kuliko ne Kawuthara ne Jamila ne banteekako nninga Faisal twagala mwana ate omuli Kawuthara naye nze ne munnange ono aliya twali twateesa nti tuzaale waakiri tukirowoozeeko omwaka ogujja naye bwe nkimugambyeko atabuse. Omanyi aliya ye muntu ayagala okugamba okugendera ku ekyo kye muba mwateesa naye amazima gali nti Maya Kawuthara ne Jamila kugamba bwe banfumitamu effumu ly'omwana nange amazima nakirabanga omwana yeetaagisa. Lwaki? Kawuthara alina ensonga gye yeeyogera nti naye Faisal wakola endagaano ne Katonda nange nenkitunulamu. Amazima go gali nti omwana ye yeetaagisa. Nze bwakwegumya amazima ne maama yennyini bwe ngenda mukyala ngamba Faisal omukyala olina lwaki tomba ku muzzukulu njagala okuleera ku muzzukulu naye nange ng'omuntu kati mpulira neetaaga mwana. Naye mu butuufu baba Faisal embeera mula jazze n'ateekawo waneeno nako okubeera mu mbeera ya sindika njate ensindika ya simanyi kuyomba embeera munange nze tenkolera era wotayogereko naye n'omugamba aleme kunneetikka wano nja kulemerwawo nveewo. Ntakulete na mbeera eremererwa wano. Wano oluboku lwange ky'oba omanyi kijja bbeera kinsusseeko mu butuufu nga ndi mukakkamu. Mwana wa nnyabo nze kyenkusaba kiri kimu mulamu wo gwe mutunuulire butunuulizi bw'abaako embeera gy'akutaddeko gwe tomunyega tunuulira nze kubanga wano oliwo ku lwange. Okay? Ndiwo ku lulwo naye ate embeerawo n'abantu abalala naye waali sina we ngenda kutambuliramu eyo mbeera mu butuufu. Omanyi saagala akwetikke nze gwe mutunuulira butunuulizi. Kale mubeerawo ogambye ngenda kukola gwa kutunula kubanga nze kyemugambye kigasa ffembi ye kimugasa omwana mwetaaga nange mwetaaga. Ekituufu kiri nti baba Faisal sitera kwagala ntalo naye omwana ye omwetaaga okuze kyekyo kyennyini oli muntu wavunaanyizibwa abakulabe mu kubo nga toyina mwana yadde saagala kuyingira mu ntalo ez'abaagalana naye nga kyekituufu ekyo. Kitegeeza oli kusaidi yange nze ate nga abooluganda bita bikoonagana tebyatika. Yoyo maya wange omulungi nze nange nkwagala nnyo baaba nkwagaliza ssanyu lyokka kyakabi. Maya wangi baba oli wano maama ng'osula bulungi ate saatuuka gwe mbadde nyina kenneerabidde okugamba. Omanyi bwe twabadde luli lwe nasisinkana Kawuthara ne Jamila waliwo ke baŋŋamba mbadde neerabidde okukakugamba soka olumpe tunyumyawo kikawuthara nga kiŋŋamba mbona ati Faisal kyoba okola oyinza okuba gwe atazaala sooka weegezese nze nina ebyana ebyobuwala omanyi ayina omuwala gwe yali yapangira nze ndo nga sibimanyi nako musajja wattu mbandi awo nsisinkanyizza omuwala ali awo semala bamuyita ddabo musisinkanye twogedde omuwala bambi nga ali siriyasa nsiimi olaba kubaana abo kufa abaana ab'obulenzi okuba n'omwana omuwala oba omukyala n'akugaana ekyo n'okita nekiyita ng'owakolawo ombuulire naye omwana omuwala nga bambi yabadde akwetaaga n'omulaga nti tomuliiko kimuyisa bubi kati saayagala mulaga nti sibiriiko kitegeera nemutwalirizaawo paka lwe nalaba nga agenze amanyira naye nga yeera ajjukira yeeyongera kunjagala ngenda olaba tekijja kugwe ne mugamba omanyi ddako amazima gali nti nina omukyala
N'okibotola. N'ekibotola ne mujja mu ddiiro. N'agiragira kale n'ebiki tusala amagezi amulala tukole pulaani B ne mugamba tewali. Wakomba kwelima. Kati oyo yene mmanya nti mumazi. Naye ali muna ekikawuthala. Nga juzi nga kinyamba. Nze Faisal nsobola okufunirayo abaana abawala n'ogezesa. N'olaba nti oba ozaala. Kati munnange nga ngamba omukozi gwe naleete waka gwe naleetera Aliya akole ku ssomero oyinza okugezesa oyo nze saamuleeta kukola ki kubeera ng'abeera awo osobola omugezesa n'olaba oba ozaala. Naye baba Faisal kankubuuze. Oli mbuzi nti bakufunira bufunize. Ekyo kyennyini kye ngagamba kawo. Kyenagamba kawuthala nti tekisoboka. Ngakiteeka ku level ndala. Kati yawo zambugezeseza kw'oyo omuwala siyinza kulyamu Aliya lukwe. Kye ngenda okukola ngenda mukkirizisa asobole okukkiriza tuzaala omwana. Okitegeera? Kirungi ekyo ngenda kikola. Ngenda mukkirizisa naye nga kawuthala ebyo bya pulaani nga simanya teyakoma nakulu n'agamba nti oyo bw'aba aganye naye omukozi simanya gwe yaleeta mbasobola okunfunayo ebyana ebirala ng'ebi mbongezese kawuthala bannange tatudde ayina olwali si lwali nate aba siriyasi anti nze luyita lwali kubanga ali siriyasi bityo kati mulabayo asobola n'okugamba ng'olina ku mulimu Blazo bwate nwagala Blazo nkwetagamu nina ensonga y'amaanyi gye njagala okugamba ogenda okutuuka eyo ti ekyana kikyo naye baba ayina emize ekyo yujozi nange wali yangamba okufumbirwa wali obitegeddeko mbwakugamba mb'ofumbirwe mbundi wano sina byenkulawo biki bwe bityo takubuzaabuza sooka omaliriza okusoma naye wennamugamba okulowooza ku ky'omusajja ngomaze ofuna diguli kituufu ekyo kubanga twagala birungi biri mu maaso apakuka wamwe muveeko tomulooto togendera ku birowoozo kituufu ekyo bulungi gw'oli oti ndi bulungi basi dabo okola ki mbeera wano obeera wano nze omukozi akola ne Aliya ssomero gwe baleeta waniira. What? Dabo ogwokola ne mukyala wange. Nze akola naye. Gwe mukozi mu kijjo gwe bangamba. Iye. Owa, Sharif. Bwe bagalawo ennyumba ate naawe n'obula. Anti n'obimanyi lwaki nakola ki? Ate bammanja. Bwe bagamba mwogere ne Sharifu, nansaba butabise tekigenda mu maaso. Owa, suubira tolina ky'otamanyi ebintu byampanvuwamuko. Byakwambuwako ennyumba wagitunda, ababanjanga balala. Bwe mbagamba nti mwogere ne Sharifu, bagamba Sharifu tetumumanyi. Ki ekigenda mu maaso? Amazima gali nti
bo tebamumanyi kuba nange kenyini ababanja sibamanyi. Ennyumba wazitunda kiki ekiriwo? Kati nga gwe kituufu nja kubuulira amazima ng'oli mukyala wange ebintu byampanvuwako. Ennyumba ezo kituufu tezaali zange, ennyumba zaaliko mukama wange nga nzimanaginga bumanaginzi nebimpanvuwako nemba nga sikyalina na busobozi butuusa ssente mukama wange. Okyogera ku nejjako olw'okuba twakola bata trade nga kati ekulemeredde oba kyekigenda mu maaso? Siwe kiri kugambye kati nze wendi naawe ndiwo okubuulira mazima. Kale mbutuufu natomera wantomeza si lwakuba nti kale twakola butter trade naye kituufu ntambulidde mu mbeera ey'obulimba ebbanga ddene ng'omuntu mpulira embeera eyo ekituufu kintu nkikoye. Kati ngenda buli muntu mubuulira mazima mbeere mwerufu mu maaso g'abantu nga wendi nti bitu nambi kugambye eme kutambuliza mu bulimba. Badde nsaba tusigale nga tugenda mu maaso tukwasaganye laavu yaffe yesigale ng'etambula naye ng'otegedde ekiriwo. Tujjako n'agakonogo. Sandro oyagala ki? Feesibwe kimanyi njagala gwe. Sandro ki kyonjagaza? Kiki kyonjagaza? Oyagala kundaba nga ndi mufu, oyagala kundaba nga ndi ki? Nga ngudde ddala kiki oyagala? Feesibwe nze njagala gwe. Njagala mukwano gwo. Tubeere nga tuwagalana. Nze okubeera ng'olina mukyala wo nze sikirinaako buzibu. Era nga bwe nakiga Yesu waŋŋamba nti ebyange naye tebisoboka oli mufumbo ekyo nkimanyi. Naye sina kyenjagala kukola oba sina kyenyinza kukola mukyala wo. Ne Faisal, okimanyi nze nkwagala. Era zino oba ogambye nti osigala mu bufumbo obwo naye nga nange onjagalirayo. Simanyi oba kino kikuyisizza kitya okunneekanga okundaba naye nga nzi kyoba omanya gwe musajja ow'ebirooto byange. Dabo fuluma ekisenge kyange. I said go out. Dabo tondeetera okukola ekintu kyesandyagadde kukola. Nkusaba ofuluma ogende. Naawe watoleesa obusungu bungi. Nze kyenjagala kintu kitono nnyo. Njagala mukwano gwo. Dabo wangi. Nyinza kukuwa ki ove mu nnyumba yange otambule ogende. Naye era okimanyi nti njagala ggwe. Kati siraba ki ky'oba ogenda kumpa. Kubanga amazima nkwetaaga. Oba ki nze ndabira ddala olina kubeera wange. Nawe come on. Nta fuluma. Nkwegayidde fuluma. Face one. Nja kukozesa amaanyi. Fuluma ekisenge kyange.
Ogani? Kati chicho kibeeremu. Chicho kibeeremu. Faisal, nteeka okufuna. Eno otandikwa butandikwa. Maya. Wanjiba. Nina kisitegeera. Ate kiki? Omuwala gwe nkugambyeko Kawuthara gwe yanseetinga obijjukira bye nkugambyeko wali. Mbijjukira bulungi. Okimanyi omuwala musanze wano mu ntebe ng'atudde. Naawe olimba. Nangamba bwe yakola wano. Ani yenna? Ono Dabo o. Dabo o bye biki? Eyo nickname ye naye ye Sandra. Oh, gamba no Sandra. Ye muwala gwe gambye Kawuthara gwe yaŋŋamba mbu amumpangira. Sokole. Omuwala ngambye bwe yakola wano. Naye Kawuthara njagaza ki? Baba Kawuthara muntu mubi nnyo. Tasobola kuleeta muntu mu nnyumba waakyo nga ne munne mwali. Ekyo kintu kikyamu nnyo. Kati singa atera kumakya n'awa munne obutwa. Kubanga Kawuthara ekintu kyakoze obunene bwakyo kinene nnyo nnyo nnyo. Okimanyi Kawuthara alabika apanga maka gange kugwa. Kyekyo wabeera atuuse ku sseeri kola ekintu ekyo. Naye Kawuthara mukolere ki? Neekanza omuwala ali wano. Kati simanyi biki bye boogera n'aliya. Simanyi biki bye babeeramu n'aliya kuba bakola bonna, bagenda bonna, bakomawo bonna. Can imagine? Sooka oleke. Omuwala yaŋŋamba neefuule ng'atamumanyi. Naye nga gwe obadde omumanyi. Mbadde mumanyi. Naye nga simanyi nti oba waliwo ekigendererwa ekigenda mu maaso. Nalowooza omuntu munnange ayagala kukyusa bulamu bwe. Maya. Wanjiba. Wankola bubi. Ate nkuze musango kibaala. Singa wanzibirako n'oŋŋamba waliwo omuwala yazze naye antemya kaŋŋamba tayagala tumanye nti tumumanyi. Osanga nandi kubuuzizza lwaki era nandi mulabye mangu. Nendaba engeri gye mmwejjako wano. Oyo mwana tasobola kubeera mu nju eno. Kikyamu nnyo. Naye era nze baba tolina kunninya. Kubanga nze nalowooza oli aware of that. Kubanga gwe musajja w'omumaka muno. Maya. Amazima gali nti Kawuthara ngenda mugobe ewange. Taddamu kulinnya wano. Bw'abanga bw'atyo bw'akoze. Omuwala y'omu namumulabula. Namugamba omuwala simwagala. N'omuwala ne tukkaanya era nakkiriza. Kati atayinza ate omusitula n'amuleeta ewange. Gwe bw'oba olaba kijja. Tekijja. Kakati essaawa eno omuwala oyo bw'abaako by'alagaaliya obufumbo obusigalawo. Bw'abaako embeera yonna yonna oba ayina kifaananyi oba ki n'amulaga nti yali andabyeko. Obufumbo bwaffe buba bukyaliwo. Kwekwawuka. Kawuthara kisusizza. Tetuganye omwana amwagala, nange mwagala. Naye teyali nkoze ekyo kusitula muntu muleeta wano. Gwamanyi nti twali tusisinkanyeko ne tubaako bye twogera wadde tutwabikkaanyaako. Abeera ng'akuyisizzaamu amaaso generally. Kawuthara lwaki andoboolezanga? Kawuthara lwaki alowooza nti ye asinga okuntegeerera? Kireka wamuwa ebbeetu. Soko kakkane
oyinza okusalirawo mu busungu n'okola ekikyamu. Kakkana. Tayinza kunsalirawo bw'atyo. Lwaki ayagala okuntegeerera? Simulabangako mu mbeera weeti. Kino kyo kimususseeko.